era mwe bali kukola naye nfundikira n'okubagamba akagambo kano eno struggle buli omu yagijjamu buzzi teri yawandiikibwa era kyovulaba nti ekibiina kya National Platform ne People Power tekirina gwe kyawa application kujja kukola mirimu gino gyakwogera twagiyamanga ffe ku lw'ensi yaffe n'obulumi tewali gwe bawa application era buli omu byayogera yabanyi gyabijja era n'embooka ezinamukubwa zimukubwanga ye kati ngenda basaba ekigambo kimu nti bwe tuba tuli mu struggle muno buli omu kola omulimu gw'olina okukola nga gwe gw'osobola tolingiriza mu ssowaani ya munno edda ennyo bwe twatulanga ku lujjuliro okulya emmere mujjukire fedda edayiningi yatulwakangako senkaggale oba semaka bw'omu ng'atuddeko bw'omu abasigadde ffenna twatulanga ku lujjuliro wansi ku mikeeka ne twalirirawo akawempe ne twalirirako endagala ne baterako emmere era emmere eyo buli omu tebakkiriza kutula mu ssowaani ya munno era buli omu bakubanga emmere bakubegerako emmere eyo bw'ogimalawo era nga tebatukkiriza kusookamu nva kusookamu nnyama kati njala bategeeza mwenna ba bloggers ba National Platform ne People Power tuli mu struggle nga tewali gwe bawandiika buli omu yereeta yekka ku lw'okwagala ensi ye ngenda basaba goba okola video zikole ng'ozikola ku lulwo ne byoyogera nga bibyo totunuulira mu ssowaani ya muntu mulala yina kyakola concentrate on your life concentrate on what you are doing don't concentrate and don't attack anyone kubanga nkiddamu ekibiina kya National Platform tekirina muntu yenna gwe kyawandika ku social media kujja kwogera bigambo bino tubyogera ku lw'obulimu bw'eggwanga tubyogera okukuuma omukulembeze waffe tubyogera okulabisa Museveni n'okulabisa enfuga embi that's the fact kati gwaliyo ng'oli buloga okulumba buloga munno simanyi yoyogera tebikwatagana simanyi biki ng'alina byakola gwe naawe n'obiyingira mugenda kukusaba n'obuwombeefu buli omu tunula mu ssowaani yo buli omu kwatawo okutambuze struggle eno naye gundi akola kino n'okiyingirira gundi akola kino buli muntu muleke kyavuga kyekijja omufuula kyali anaavuga struggle ng'agivuga mu butereevu bwayo ajja gigusa anaavuga struggle ng'agivuga bubi era mujja mutegeera ani mukyamu era nkimanyi nti mwakitegeera dda baani abakyamu bali mu struggle batwerimbiseemu kati simanyi lwaki gy'ojja maanyi galumba muna struggle munno n'otandika omukookera ebigambo oba okwogera ebigambo ebikikirike ngenda basaba nga bwe twakuzibwa edda buli omu tunula mu ssowaani yo buli omu tunula mu ssowaani yo tolumba toyogera lumbuye kyayogedde kubanga lumbuye tayogera bintu byemwogedde already lumbuye tadispising information gye mwogedde William Asimu akola bibye Katongolo akola bibye Kojja Omugezi akola byo n'abala buli omu asaba akola bibye kati gwate bw'ovenne otandika okuyingira ebintu masaba byakola oyo bya Katongole byakola oyo bya William Asimu byakola oyo bya Bato byakola ng'omuvumirira oba ng'obirinyira kiba kitegeeza nti olina gwe ky'okola ky'osindikiriza ky'okolera buli muntu luyima olubimbi lwo oluguse ku lwo nga gwe kubanga tewali we twakola application yonna nga tuwandiikibwa tugenda kwogera bigambo bino ku lwa National Platform no tubyogera nga bannayuganda abalina obuvunaanyizibwa ku lw'ensi yaffe abaagala enkyukakyuka ekiseera ky'okwerumba mu kiveemu temulumbagana bannammwe buli omu kola ky'olina okukola nkiddamu buli omu kwata essimu yo teekako data yo kozesa omutwe gwo information gy'ofuna ogipaasinga eri abantu bakooye okuwulira endooliito gundi ayomba na gundi ne gwayombesa tamuddamu abantu babikooye beetaaga okuwulira ekigambo ekyogera ku Museveni ku nkyukakyuka okutulugunya n'okuwamba abantu mulekeraawo okuwalampa bannammwe olina essimu yo ekikuteekesaako live ng'olina byozza okwogera so si kwogera ku muntu ate ali mu National Platform People Power kola ky'olina okukola nga ggwe omuntu embooka ezinakuba ku lw'enkyukakyuka bagenda zikuba ggwe so si muntu mulala mulekerawo okwerumba mulekerawo okusasamaza abantu okujja okukyusa information y'abaana bagibogedde mugireke nga bw'agyogedde oba oli akoze eki olunaku lugenda tutuuka mujja tutegeera ani mutuufu ani mukyamu as simple as that kyenjagadde okuyisawo mulekerawo okwerumba mulekerawo okuvumagana muli baana ba mundeemu nene muvumagana nkiddamu nga nfundikira akanyomero kano tewali n'omu gobawa application oba n'omu gobawa bbaluwa yakukoze kukola National Platform tukikola nga bannayuganda ku lwa Uganda yaffe etuluma kati okwerumba mbanga bagamba nti mulwanira mirimu gino si mirimu wantu sitaasa ggwanga kubanga TV ya Uganda tesobola kuba mawulire radio tesobola kuba bannamawulire tukuma omukulembeze waffe okuva ku bantu amuvuma abamujolonga n'omusiiga ettomi gwe mulimu ogwatekesa ku social media ffe nga ffe bannansi abeeteekawo so sigamba tuna bwe tukolera twekolera nga ffe byenjogera mbyogera nga nze ate bivunaanyizibwako nga nze n'omuntu omulala yenna akola live abyogera nga ye ate bivunaanyizibwako nga ye
mulekerawo entalo okujjonga mwine bemukolera okwerumba kibi era mu kikomi nfundikiddawo ngenze ku kalowoozo ka leero n'ekigula lugi then tuleka tugende ku information eyatulese. Kati kano ke kalowoozo ka leero. Mu kalowoozo ka leero kagenda genda eri buli muntu yenna asoomusemu gwe n'emyaka 18 okudda waggulu. Oba oli Uganda oba oli wabweru wa ggwanga, njagala musalemu akalowoozo kano mukatambuze ku social media platform zonna mu ngeri yonna esoboka. Kuba njagala kwogera mu buwombeefu, kakuyingire mu bwongo, kakuyingire mu mutwe, kakuyingire mu busomyo, ate ofunemu ekyamagezi ky'ogenda okukola mu kalowoozo ka leero. Akalowoozo ka leero kava ku ki oba kasinzidde ku ki? Kasinzidde ku nsonga za bulijjo ze tuyitamu ng'abantu. Mujjukire nti omuntu mu butonde okula ate okaddiwa. Ate ffenna bwe tumala okula tubaako gye tulina okuwummulira. Naye ate bw'oba nga tewateeka gye wawummulira kiba kitegeeza kikyamu nnyo. Abantu abasinga obungi abakwata ku luguudo lw'e Masaka mulaba nga lukwatiridde okuva ku lunaku olwokutaano akawungeezi ate mpaka ku Lwasande akawungeezi ne lukwatirira ate ng'oludda e Kampala. Kitegeeza ki? Nti bano abantu balina mmwe kye babasinza kye mutayagala kutegeera kati kye njala obategeeza. Mbasaba mwenna, nsaba buli muntu yenna oba oli Munnayuganda oba toli Munnayuganda ng'oli mu Uganda n'okusinziira ddala Bannayuganda oli gino kana akalowoozo kammwe aka leero. Mbasaba buli muntu yenna afuna ku ssente oba afuna ku nsimbi ng'oli mu kibuga Kampala nga wava ewammwe, nkutegeeza bwe nti teri wala nga wammwe ate era teri agenda kulaakulanya wammwe, gw'olina okwekulaakulanyiza ewammwe. Ebiseera bingi ffenna tugenda twekuuma mu kibuga ne tudda omwo ne tuzimba mu kibuga ne tukola buli kimu kye twagala ne tukola effujjo. Naye olunaku lutuuka nga Katonda Allah akujjuludde balina okukuzza ewammwe, bagenda okukuzza ewammwe nga ne wammwe basawo obusawo obw'okuteeka, nga n'emmere gye banaafumba okuwa abantu abazze okuwerekerako teriiko, nga ne wamu tewaliwo na nnyumba. Ekintu ekyo kiswaza nnyo. Ngenda kukusaba omugenzi Erimaani Basudde yayimba oluyimba tuli babikukkuluma Kampala akyatusika, twerabidde nnyo gye twava ne tudda mu kibuga okusiisiira nga kalooli. Kati mwana mulezi ngenda kutegeeza nti ekibuga essaawa yonna kisobola okukulema oba okwokya. Ewammwe osobola okuddayo n'oba nga osobola okukola ebintu nga tewali akwebuzizzaako. Buli kyokola kikolema kubanga kimanye nti ekibuga essana kijja kwokya odde mu kyalo. Osobola okuba nga wazimba akayumbako State Council nejja neyisa oluguudo lwe batakusasula, ogenda kubeera luddawa. Kitegeeza nti olina kuddawa mu kyalo. Njagala mutegekere obukadde bwammwe, mutegekere embeera zammwe eza bulijjo mukimanye nti embeera esobola okukyuka. Tutandise tutya mu kalowoozo ka leero? Gwe buli afuna ensimbi kimanye nti olina okudda wammwe ku butaka ozimbe, otegeke. Lwaki otegeka? Embeera tebera ya lubeerera, embeera ekyukakyuka, kye tuyita obulamu bukyuka butya. Olwaliro lubulungi naye kyoyinza obutabeera bulungi, ani agenda okukuyambako? Olwaliro lwe muvubuka gye bujjako ogenda kaddiwa, ogenda kaddiira ludda wa? Kansooke nkubuuza ekibuuzo. Nkugambye nti olunaku olwokutaano nga buwungeera, oluguudo lw'e Masaka lukwatirira mpaka Lwasande nga bagenda ne badda olw'Essande. Kiki ekibatwalayo? Kwe kugenda okutandika okuzimba ewaabwe, kwe kugenda otandika okukola project ze batadde ewaabwe. Olw'eggulo ku Sande bakawunga emmotoka ziriko embuzi, enku, amatooke, buli kimu, olw'ensonga nti beetegekedde obukadde bwabwe. Naye oli mu kibuga eminwe 3 egy'amatooke gigula siringi 10,000, omuno gw'amawugo gumu gula 2,000, kyokka ng'olina ettaka k'osobola ogira n'oteekako essente ne balima emmere n'oba ng'ogenda ku wiikendi n'ogijjayo. Ate ng'okimanyi nti ne bw'onooba nga ofudde bagenda kuzzika mu kyalo so si mu Kampala. Njala ombulira omuntu omu gwe bali bazise mu Kampala. Era bw'ofa kabeerera ndi odi ng'obadde mpangisa akusuzawo ennaku 2 ezisigale bw'ati mumutwale mu kyalo. Kati njala bategeeza buli muntu yenna kimanye nti okula togeza ne weesisigaliza n'oga nti buli kimu okikola mu kibuga. Nedda. Abasajja bano mulaba olwokutaano bakwata emmotoka zimpa enkoni ne bayingira ewaabwe. Badda n'ennyama, bajja n'enkoko, bajja n'embuzi, bajja n'emmere. Gwe emmere gy'otagana ng'ogenda mu katale ogenda gula matooke, simanyi ngenda gula ntula, simanyi nnyanja biki. Already ye agenda ku lwokutaano n'atandika okukola ku lw'omukaaga n'olw'Essande n'adda n'emmere na buli kimu, ate ng'alese azimbye. Y'ensonga lwaki bagendewe mu kyalo. Nemwe mwenna mukonkomalidde mu kibuga muganya okutegeka ewammwe, bwe mumala okufa ne tubazza mu kyalo nga n'ogenda okuzika tusawo obusayi nga tolewadde ennyumba. Kino ekintu kiswaza nnyo abaana ba Nambi, kiswaza nnyo abaana ba Kyabazinga, kiswaza nnyo abaana b'e Bunyoro, kiswaza nnyo abaana b'e Mbalala, kiswaza nnyo abaana mu North. Please musobole okuba nga mwetunulamu ng'abantu. Ne bw'ogenda mu maserengeta g'ensi ne bw'ogenda mu bukiikaddyo ewammwe wasigala wewammwe kuba teri agenda kukulaakulanyizaayo.
gwe bolese ku kyalo jabbasanga abali step ahead of you nga basisira dda gwe ngoli mu kibuga okalula maaso kumbe nga abasajja mu kyalo bakyali mu kola nkuddamu okutegeeza mutegekera obukadde bwammwe ng'obudde bukyali mutegeke gye bagenda obbaziika ate mubeeko ne pulaani B nti ekibuga kisobola okugaana ngenda kuddawa ate mukimanye nti kati ensobo ekyusa amaaso nga n'envuba okyusa mubasi abali mu kibuga essaawa n'ekibuga kikwokya ojja kudda mu kyalo ekirala tutandika okumanya nti tulina okwerimira emmere yaffe emmere y'omu kibuga ya bbeeyi so nga ate gy'ojja mu kyalo ya layisi nnyo ke kalowoozo ka leero gwali eyo wenna ng'okyalowooza mbu ojja kubeera mu kibuga ebbanga lyonna yensobola ki nkubuuzizza bw'ofa ng'oli mu kibuga bakuziika mu kibuga nedda era tukwata baasi ne tukwata lole pickup taxi baasi ne tukuzzayo mu kye tukuziikayo naye nga n'emmere gye tugenda okulya mu lumbeerwo bagulangule lwaki temusobola kudda mu kyalo nga bano bannaffe bakikola abagenda ku lw'emasaka ne bagenda olwokutaano paka ne badda olw'essande akawungezi ng'emmotoka zikubyeko ebyokulya ne badda mu kibuga ne basiisiira bo nga tebagenze eggula mmere mwe gye mulwane mukamu simanyi mu kiwunya simanyi luddawa nga bo emmere bakumyewo nayo ke kabadde akalowoozo ka leero njala genda ku kigula luggi bulungi nnyo tutandike vidiyo kati nno mu kigula luggi kya leero njagala buli muntu yenna owulirize bulungi nnyo era mbatumeddeko mwenna abanyumirwa akanyumiro kana ak'ekigula luggi mwebale kubeerako webale kusharinga information sharinga video tugende mu kigula luggi kya leero kino njadde njagala bannabyobufuzi mubeereko bannaddini mubeereko abamanyi byafaayo mubeereko nammwe abeefuula nti temulaba bigenda mu maaso mu ggwanga mubeere ku kigula luggi kya leero kino njala kibakke bulungi nnyo buli mwakitegeere ayogera mummanyi seeri antama ebigambo bino mbyogera nga sitamidde era nga ntegeera bulungi nnyo mu kigula luggi kya leero kitambula kitya kijje mu kanyumiro akagamba nti atamanyi gy'avudde ate era tajja kumanya wa gy'alaga atama ebyafaayo tajja kumanya biki bigenda mu maaso ebiseera ebisinga naye tuba tuli mu kkooti nga tuwoza emisango abalamuzi be mulaba bafutubbala mu ntebe omwo nga beetaddeko biwiigi ebyeru agenda okusala omusango ogutyemula yeesigama nnyo ku nsala y'omusango mukadde gwe yasomako ba gwe yawulirako butyo naffe njala bategeeza mwenna baagala enkyukakyuka mu kigula luggi kya leero mumpulirize bulungi nnyo saagala muntu akyukakyuka munjegeekereza amatu Uganda ng'eggwanga lyafuna obwetwaze mu mwaka gwa 1962 kati gy'emyaka 61 egiyiseewo bweddu Uganda gy'eberina egy'obukulu nkiddamu eggwanga Uganda lyafuna independence oba obwetwaze mu 1962 okuva mu mikono gya Bungereza yali ekulira omugenzi Queen Elizabeth kati omugenzi independence no bagituwera kollo era Uganda etandika okwefuga naye tetwefugangako kubanga ekigendera ky'okwefuga kiba kitegeeza nti mukuze musobola okwesererawo ku nsonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze n'okuweereza abantu kye tuyita service naye tetwamanya nti ebyafaayo bitulondoola gwawagira omupiira awagira ebyobufuzi n'akola bizinensi n'abantu obuntu mulina history byafaayo ekintu kye tuyita ebyafaayo biseera bisinga kigoberera mula premier lino ganti ene timu maze banga tekubaasi no simere banenga tekubaani ebyafaayo bidiringana atulu bituukirira naye njala kabatema namwanduke yatema omusika mulumbe ngalowooza nti akimazi oba akikubye munnaye njala bategeeza ffenna tuli byabufuzi tuli mu politics tumwongera ku social media ne ku mitimbagano egy'enjawulo njala bategeeza ebyafaayo mu kukyusa obukulembeze mu Uganda tebitufevalingangako nedda ffe twali tulowooza nti mu gino emyaka gya .com era bano bwe tulowooza nti bamanyi byobufuzi bajja kyusa ebyobukulembeze nga tewaliwo munnayuganda n'omu ayiye musaayi wadde okufiira obulamu bwe naye mwana wattu kubanga kusiwa nsaano mu mazzi ebyafaayo si birungi nnyo ku saidi ya Uganda mu kukyusa obukulembeze naddala eri abo abakulembeze aba bali mu ntebe ebyafaayo bitulaga nti Uganda yafuna obwetwaze mu 1962 naye okuba twafuna obwetwaze obwo Uganda ng'eggwanga terifunangako kukyusa bukulembeze mu mirembe n'ebugenda mu mikono egy'omuntu omulala nga tewaliwo okusikangana bitogi tewaliwo okuyiwa musaayi na kutta bantu we twogerera ebyafaayo bino bitandise okweyoleka lwakuba nti abantu abamu baba badde tebannakitegeera kati kakibanjulire mu kitegere bulungi emyaka giri 61 bukyanga Uganda efuna obwetwaze
nenge byafa biraga nti buli mukulembeze nali mu ntebe agibwako namaanyi ga mundu banalumanya ne besaalumanya basinga obungi ne balusulamu akaba nenga bandi bali tebafa olw'ensonga nti ebyobufuzi tubimanyi byakwogera na kutuula ku mmeeza naye bana baffe buli atuulako balina mumala mukulamu na nnyondo kirajjukirwa nti gavumenti zonna ezibaddeko mu Uganda zigiddwako na mundu era na kino bwe kyolese okuba nti Uganda egenda kwolekera akaseera kakatubagiro olw'ensonga nti ono yajja yalina ebigendera ebibye era nga naye ayolekedde okuba nti agenda kugibwako na mundu olw'ensonga nti kyosiga kyokungula bano abasajja bajja batulimba nti bantu balungi nnyo kumbe baali batusibidde ekikookolo ku maaso yensonga lwaki nti bali mu kutiitira okw'ekika ekya waggulu nti buli muntu asobola okwongera bamusirisa atasobodde kusirika bamutta bwe batasse asibira mu kkomera nga n'ekimusibiza bwe kibabuuza tebasobola kiraba ekigenda mu maaso mu ggwanga essaawa zino njala kibategeeza nti Uganda eyolekedde akaseera akazibu ke tuyita timing bomb nti njala bbawaako ku bintu mbadde temanyi nga mulowooza nti byakusaaga bibi ebiruwa wulira Yoseriti bahabula otabasore mutano wakale nsereta mzeze nsanga bisibe yenga ye yayina ebigendero biye byali byekusikidde nga ne banete baati babitegera bulungi nnyo ke bayita kafeche yayina akafa akakecce nga tebya akamanye abantu bangi bayamba Yoseri nga balowooza nti bayamba omuntu wa bulijjo kumbe yali mpiri gye beeyoledde omanyi kye bayita okweyolera empiri kwe kwekulira akabazzi kugulu nga tutegedde bajjajjaffe beekudde akabazzi kugulu ke batateegera nti akabazzi kano kagenda baviiramu obulemu obw'ekika ekya waggulu ne bazzukulu bamuloozeeko era ekigenda ddala maaso Wotogera essaawa zino nze nabagamba sidda mu kalulu ka 226 siriiyo kubanga n'ekigenda okutuuka wenkya sikimanyi naye mmwe mwenna basogumbiza nti mugenda mu kalulu mbasekeredde era nga batema sigenda kudda mu kalulu kubanga ebyafa tebitufa valinga kubeerako mu kalulu kubanga Yose yakimanyi abantu bamukoowa okumanya mbale temwena kyemumanyi na kimutegedde kambategeeze kino mukiwulire bulungi nnyo Ebyafate bifivalinga mukulembeza atudde ku ggwanga Uganda kuva na mirembe ne Museveni bwate bwali nga tetunnagenda mu kalulu kano akabbiri gumu mumpulirize bulungi nnyo Yoseriti bahabulwa yatuukirirwa abamu ku bannaddiini bannayuganda bannakabala yatuukirirwa ku be tuyita bahistorical yatuukirirwa ku be tuyita bannabyabufuzi abo mu Uganda wepo n'abamawanga agamuliraanye n'abo okwetola Africa n'okwetola ensi yonna ne bamugamba nti kyandibadde kirungi nnyo eggwanga eryo history waalyo talifevalinga kuba nti obukulembeze bukyuka na mirembe tubadde tukusaba ove mu bukulembeze obwo tukuwe kye tuyita safe landing nga teri agenda kuvunaana musango teri agenda kukwata ku ssente zo teri agenda kusiba era ng'olina eddembe okutambula mu nsi yonna 24/7 w'oyagalidde ne bamubuulira ekirungi ekiri mu ekyo ne bamubuulira n'obuzibu obuli mu kweremeza mu buyinza ne bamugamba nti buli kintu ky'oyagala tugenda kikuwa oleke eggwanga Uganda litambule mirembe ng'okyusiza obuyinza Yoseri yabatunulira kyamulinga essalambwa eri ensenke kubanga ye alina ekigenderero kikye ne banne kye bataamanya nti yali alina ekigenderero kikye era meeting ezize zituula zonna ng'aziziimuula n'okutuusa olwaleero kanjala bategeeza ennyumba ya sitaani egenda kukwata omuliro ng'ate gwekumye gwokka mujjukira nti sitaani yali muweereza wa Katonda n'amala ne yeewaggula ku mukama we Katonda n'adda ku nsi n'atandika ottiyuma buli kitonde kyonna Katonda kye yateekawo wotwogerera essaawa zino ennyumba ya sitaani egenda kukwata omuliro nga ngenda bategeeza nti ennyumba ya sitaani essaawa yonna esobola otandika okwekuulamu amadinisa ng'eddinisa alikuddemu ne balitaddewo nga temujja tegeera ni yakuddemu ddinisa mu mirembe kubanga jala bategeeza mu nnyumba ya sitaani Yoseriti bahabula otabasira mutani wakale n'akabinja ke akamalayika enzisi mulimu malayika ezimu ezeekubyemu mu mutima ne zigamba ensi we tulaga si walungi nnyo tusooke tusitemu ekigere emabega tulabe engeri gye tugenda okukwataganamu ensonga zino meeting zizze zituula nga bategeeza Yoseri nti munnange eggwanga weriraga tetumanyiiwo twandibadde tukola ekintu ky'obugezi ne tukwata obukulembeze ntubuddiza bannayuganda era ensi n'etambula oluva mu meeting butyo Yoseri ng'atuuza kafamire ke ne bazzukulu be nga baga tetulina gye tulaga era meeting eyasembayokko waliwo omukulu omu era nga ye aludde nnyo mu byamagye yamugamba omanyi nti obuyinza buno tudde tutuule n'abo opposition
tu drafting ebiwandiiko ebiraga ku lw'eggwanga tugenda kuzzaawo enfuga ey'amateeka n'ebiragiro ffe tuve mu buyinza tubukwasa bannayuganda. Omwami ono yagamba Yoseri mu meeting emirundi ebiri. Yoseri n'abagamba nti bwe tuva mu buyinza tugenda kufuna obuzibu. Yensonga lwaki ndeese mutabani wange ono nti wabaawo kyonna tusigala tukyalina safety ey'okukola ki ey'okuba tulina obuyinza n'okukuuma ebintu byaffe. Abaami bano ne bava mu meeting ezo nga si basanyufu. Ekyaddako ne batola order omutamiivu atandika okunoonya buli muntu ssekinnoomu yenna ayina endowooza egamba nti obuyinza tubuddize bannannyiniwo nga ne nabo gye si mufundize. Kati njala bategeeza ennyumba sitaani eriyo abatandise ogagala ogikulamu endabiwamu n'amadinisa nga bagamba nti tetugenda genda mu kavuyo kali ak'abakulembeze abalake bagenderamu. Kati buli omu atandise okuyigga munne. Eyo information ngenda gikumya kubanga saagala giwanvuya mu nyumba ya sitaani kasitoga nti gundi sitaani gundi ate gundi akunoonya n'akabazi. Tebiba birungi. Kati mwe mulinde gye bujja katono. Ekintu kitokota si kisaanikire. Mulimu amadinisa ge bagenda okujja mu nju z'abantu basuule eddinisa awo. Eddinisa ly'omuntu eddene nga ligudde. Naye ng'ekigenda okuba ng'ekisudde eddinisa eryo kwe kuba nti ebyafeyo tebikkiriziganya na Uganda mu byabufuzi okunoonya obululu byonna byakiyita mu lujja. Bana basajja balina kuvaako nammu. Naye ekirungi ekyo tulina nti mu nyumba ya sitaani mwennyini mutandise okukwatamu omuliro nti eri abawakanya ebikolo bya sitaani ate nga banene bamuga nti ekimala kimala. Naye olw'okuba nti ono ye alina ebigendero ebibye ne bane bataategeera kati alina wogenda okulabira kye bayita omuliro mu nyumba ya sitaani nga yeekomyeko omuliro. Kati nno kye kibadde ekigulalo gikyaleero naye nga njala bategeeza nti buli omu tandika otunda ebyafa bya Uganda kuba mu 1962 okutuusa olwajja emyaka 61 tewali mukulembeza lyatudde ku ntebe n'avaako mirembe ebeera mmundu. Naye ku luno mulinde firimu ejja kuba sinsasulire nga n'agyogerera simumanyi. Kye kibadde ekigulalo gikyaleero katutandisa information. Okusookera ddala njala bategeeza bannayuganda nti emirimu gino gye tukola gya bwannakyewa ate si byangu, girimu okusoomozebwa kungi. 1. Tuteeka obulamu bwaffe mu matigga. 2. Tuwalampwa. 3. Tuwaayirizibwa. 4. Tunoonyezebwa. 5. N'otuuka okuba nga naawe otuuka ekiseera n'oga kikyendiko kino naye ng'ate eggwanga likuluma n'ogamba sina kyakukola kansigalewo eweeza omumba kubaze kuba oba kubaze kyappa. Kati yembeera gye tulimu. So ngenda basaba buli muntu ali eyo mumanyi kye tuyitamu. Lwaki njogera statement eno? Abantu bangi temumanyi nkola ya Yoseri. Yoseri okulemererwa ayonoona atya. Bw'omulemererwa okugula omutima gwo n'omulemererwa okutta n'alemererwa okufuna famire okyazzaako kusiiga mpitambi wonna woyita. Era lwaki lya spending obuwumbi n'obuwumbi ng'ayita ku social media mbannamawulire mbantu ba bulijjo okukolako kye tuyita blackmail oba kye tuyita damage on media. Era akikodde ebbanga ddene nnyo. Kino akikola ku bantu bamanyi nti tabayinaako mukono. Ebigenda mu maaso ku social media mbiraba. Naye ng'ate abakola obuvuyo buno bonna bagamba nti ba professional journalists bannamawulire abatendeke. Era nga bakola ku TV, bakola ku radio, bakola ku ki. Naye nga mu ethics z'amawulire ng'oli munnamawulire toteekeddwa wadde okuyisa ekigambo ekivuma oba okunyooma omuntu yenna. Naye mu Uganda osanga eyita munnamawulire ng'ayogedde ekigambo ekinene akikubye ku mmeeza kubanga kye kibasasuza. Osanga eyita munnamawulire professional journalist ng'awandiise story ekwata ku muntu ng'anfu. Osanga munnamawulire ng'omulimu gwe awulira ekintu kimulumba kuba nti waliwo omuntu ali mu byobufuzi nga ye teyali tamusuubira oyo ne kimuluma. Kati ngenda basaba tukola omulimu gwe gumu. Waliwo ebintu bye tutajja kuwa nnyo makulu na kubiwa budde kubanga tetujja kudduka na nsi. Ensi tulina okugenda nayo ku peesi yayo entonotono. Otherwise bwe munaagenda ku peesi gye batutwalirako mujja gwe ddalo. Nga bwe nabasaba nga tutandika struggle nti bwe mulaba omuntu ng'omulimu gwe aconcentratinze ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ku station nzeeko, oyo mmanye nti alina mission ye gye baamuwokola. Oba muganda oba si muganda muleka akole kyalina okukola. Otherwise temushiyanira byayogera. Ngenda kuzanya akatambi k'omukulu omu mukawulire ge byayogedde naye ngenda bagamba nga sina kazanya. Eyo gye tuyita statement oba gye tuyita
ebigambo ebiteeketeeke bibateekateeka okukozesa omuntu oyo naye nga tamanyi bamukozesa. Ntandise bwenti. Nzomanye byange mbiyogera ng'omusezi agula essiyani nti kino na kino kigenda kubeerawo n'ensirika bwe kibaawo n'ensirikira ddala. Kubanga nze gye mbazi information neesigayo n'ebinaatuukawo mba mbimanyi lwakuba nti bano abasajja n'abakazi kye batamanyi nti the moment kenzijja ku live kuno n'enjogera information y'emu nemba nkugambye nti gwe bagenda kukola kino ne batakikola ku lunaku lw'enkugayo enaku z'omwezi bagoba omwaka kiba kitegeeza mu ngeri y'omubibanda mba nkuwonyezza obutatuuka ku buvuno obwo abantu amuki abalimu okutegeera kati which ewedde navaayo n'empaasa security ku bantu abamu ne nagenza okulanga baaka nnyo akatengo kangi nnyo nga batidde nnyo nga bulijjo namwe mutya nga muwagira ebikolwa bya Museveni by'okutta abantu era statement nyi zaafulumye nga bala social media badduka baddeno bwe bayogera kinenga okay no problem mukakkane mpola kubanga n'abaafa balina omusaayi ate yabatta Museveni yennyini. Museveni talina gweyesiga ku muntu Munnayuganda amanye ekintu eki Janet Muhoozi abaana ababuwala bazaala basigadde bonna takyabaagaza. Gwe ne bw'onoofuuwa akadingidi ojja kukomekkereza nga weeyya amanda mu mbuga kuba talina kyakwetaaza. Olaba abantu abamuleeta ne bakuba emmundu okugimalamu amasasi mu magazini yabatta. Abamuwa ensimbi yabatta naye ggwe ekiyenje ekitandika okuvuma omuntu from Monday up to Friday ogenda kukola ki? Waliwo social media platforms ezaatulemu okutegeera bakola luddawa oba bakola mulimu ki? Olinga akeera program yagita ya Robert Kyagulanyi Center nga gwali mu kuvuma from Monday up to Friday n'amusibako kino n'amusibako kiri n'amusibako kino n'amusibako kiri n'amusibako kino n'amusibako kiri ngenda bategeeza nti bebamu ku Museveni bakosa mu tactics eza blackmail divide and rule. Nze nganza omuntu ne bw'onojja n'onjogerako ekyo nabagamba system yange gye nnina ndi immune ku bivumo ndi immune ku blackmail kubanga mmanyi omuntu gwendiringa nayo. When you get to know the person you're fighting with or his tactics, then you can save yourself. If you don't know the tactics of Museveni's tactics, that means he's going to win you. So in the process, I knew or I know exactly what Museveni is capable of doing against someone who's ever counterattacking him and exposing him. Manyi kikyasobola okukola n'obusobozi bwe. Kati gwe atakimanyi Museveni abikola atya gwagwa mbikopo bw'osanga bavuye lumbuye n'otya nnyo no nze ne bw'onvuma n'onga nti ndi mubbi nga siri mubbi that is wastage of time ne bw'ononga nti ndi muki that is waste of mmanyi kyendi kubanga nze nja kwogera ebintu bye mbyogere ngende kuba kyemmanyi kye that is my constitutional right. Na freedom of speech na freedom of association na freedom of assembly na constitutional embirina ne bw'olyanga omuntu aga don't come out and speak kiba kitegeeza nti alina kya preventing ensi obutakitegeera. So in such a process, if we lost credibility on all television stations in Uganda, radio stations, and all presenters, that means the public needs to get other way of getting information. That's why we are here on social media, presenting, exposing each and every criminal activities which are taking place in Uganda. That is our responsibility. So, gomuntu wali etoddamu kwerumya mutwe. Ndabuno bupeji simanyi buno busime bani aba bali esimeri waliwo akapeji akalwa kakatali liberty simu bakabani ndezo kachimbu gwakala kaberoko bo mulimo gwako kunonya videos zonna nkadezi gatagatateka mitibagala kubanga ekyo tukimanyi mawulire Museveni akikozesa nnyo yabijjamba Soviet omuntu muteekeko pressure muteekeko buli kyoyagala kyonna nemo.com era gye tulimo kati sawa zino gojja kola ekintu kutuli kubaza si kyendi oba wastinga time ate you exposinga kati bubanga okepinga on to expose yourself media ejja kutegera bantu bajja kutegera ni bwokolera kinabagamba ati ekintu kiwobudde mu bbanga tono nnyo kijja kuvayo bulungi nnyo olw'ensonga tujja kiraba gye kijja nga kijja kwezuula so gwoba oli ku media bateka onako please calm down genda mpola tunuulira ekikuleese ebisigadde bireke bijja kwekola byokka kubanga Museveni yenkola ye nze ne bw'onoovuma Monday to Friday omala biseera ne bw'ononkonjera omala biseera kubanga si kyendi ndi muntu mulala nwanirira ggwanga lyange gwoba olwanirira muwogo Museveni gwakuwa siri mu kirasi yakulwanira muwogo bw'oba olwanira views siri mu kirasi erwanira views bw'oba olwanira rent siri mu kirasi erwanira rent bw'oba olwanira data siri mu kirasi erwanira data okitegeera siri mu kirasi yakubira simu nti kino kyogera kino tokyogera the moment you accept to be controlled that someone calls you kino kyogera kino tokyogera teekayo kino tokitogera kitegeeza tosobola kuyimirirawo ng'omuntu independent olina okuyimirira ku lwongo okozesa omuntu weego teri akubira simu kuga nti yogera ekigambo kino
And you must be responsible for each and every information you're giving out on social media because you own the information. And let people take it or leave it. Whoever doesn't accept your information, please leave them. They will suffer. Because they are there to talk. Propagandists right now, since day one president Ngajoko Simbawo, twa protecting president to the extent nga abasajja bateka billions ku social media okwono nerinya lyakyagula musiba buli kimu ne family buli kimu ne mukola omulimu ogw'amaanyi okubanga president akyali ono lwaliro nga buli kimu kitambula naye ate jjukira nti gwe gy'okoma okusirika gye bakoma okwagala okunyikiza omukulembezeewo gy'okoma okusirika gye bakoma okubba eggwanga gy'okoma okusirika gye bakoma okutta gy'okoma okusirika gye bakoma okusiba gy'okoma okusirika gye bakoma okubba ensimbi z'omuwa omusolo ne system okufa kati gwe bw'ona osirika kitegeeza eggwanga lyo liwaddeyo bwe banaakutiisatiisa eggwanga liwaddeyo kankubuulire teri muntu agenda kumanya lunaku lwagenda kufa teri muntu agenda kumanya lunaku ki lwanaabeerawo byonna bisigala mu mikono gya Katonda bwe banaakutiisatiisa onootya okulya no kitegeeza tusigale ku mulamwa yenna akutiisatiisa kimwe naye olunaku lugenda kujja Hitler yatta abantu enkumuliyitu ali luddawa Mussolini yatta abantu ali luddawa Amin yatta abantu ali luddawa Muammar Gaddafi yatta abantu ali luddawa n'abantu bangi bassa abantu Obote yatta abantu ali luddawa n'abantu bangi bassa abantu time is going to come that you are jubilating you are celebrating kubanga abana abantu bakimiti bagenda kubeerawo mpaka no tebali immortal buli muntu alina time y'okufa n'okuvaawo abalala bajje space eri wide open tetuma kigenda kuddako nkya so bw'oga nti bakutisiza nibakwogedde ku omala biseera olina okukola buli kimu ky'olina okukola mu time ensi ejja kutegeera nti oli musajja nnyo n'okusinga abasajja abalala tugenze mu maaso era nga sinagenda ku information njala soka bwa akagambo kano ebintu bingi nnyo bigenda okubeerawo gye bujja katono nga ensolima n'enkweze ng'eziri mu National Platform and People Power zisala eddiiro okudda eri mu National Buzz Movement ngenda kusaba omukulembeze wange omulono Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akakiiko kafuga ekibiina kya National Unity Platform omuntu yenna alaga sayiri nti asaze nadde eri ssemateeka alikkirya w'eggwanga ssemateeka wa Uganda alikkirya nti omukulembeze yenna alondebwa ku kkaadi y'ekibiina bw'asala nadda mu kibiina n'alaga interest y'ekintu ekirala era ssemateeka atugamba nti omuntu oyo akangavvulwa okusinziira ku mateeka nga bwegasoma ngenda kusaba buli muntu yenna gwe mumanyi takyali waffe mukozese ssemateeka eyo mukangavvula era bwe kiba kisoboka kaadi yaffe agize ne mu parliamenti agibwemu tuteeka abantu abalala bajja okusobola okutambula n'omutindo mukozese ssemateeka kyagawe tunaasirika bajja kifuula kubanga bano basajja bafudde kyakuzanyirako omuntu yenna bw'alaga nti asaze nadde eri please ssemateeka muki ssemateeka mulambulukufu mukozese etteeka abantu abakangavvule munaabaleka ne batandika okutambula kitegeeza bagenda tufuula akagoma ka lubendera nga yagala yakuba n'agenda mbadde ku social media kuno nga ntunula ebintu bingi bigenda mu maaso mu ggwanga ekisookera ddala nabagambye ekintu ky'emmundu ne babulira nti emmundu tegenda kusirika kati bagenda gikozesanga ekimu ku bubonero obutiisatiisa bannayuganda nti Uganda teri safe ne mbabulira advantage Museveni gyagala okukozesa mwagitegedde bulungi nnyo mubadde mugoberera ekintu waliwo ekintu kyenjagala musooke muveeko waliwo diversion egenda mu maaso waliwo court sessions oba hearing ezigenda mu maaso naye nga bazikozesanga diversion ku media for the first time mu Ugandan history ng'oggyeko keesi ya Dr. Kizza Besigye eyeegye bali baga nti yaraping omukazi naye kooti erimu omusango n'omuvubuka gwebaga nti yatta Naggirinya tekyali kooti nkiddamu tekyali kooti bagikozesanga okudivertinga media okuba nti abantu badda ku kintu ekyo njagala mbasaba nnyo omusango gwa Naggirinya muleme guwa media attention naddala abantu b'enkyukakyuka temudda musharinga kintu ekyo social media bakikozesanga kudivertinga abantu mu kooti omuntu alina obuyinza mu kooti yabeera omulamuzi yakuwa time okwogera ate akuwa okusinziira ku kiki kyagala amanye naye omuvubuka gwe bavunaana ali free nnyo asaba amazzi asaba ssente
atuuka n'okubuuza omulamuzi n'abuuza baloya ng'ekintu alinga kifudde eky'omuzannyo ne mu kkomera akolera ku komedi ye buli kimu kyonna kyagala n'akikola njala kitege omusango gwo gubanga gye guli tujja kumanya entandika yagwo n'enkomerero ne ekintu ekyo mukiveeko mu kiwa media attention kubanga bakikozesa ku diverting abantu kubajja ku tension kubanga mbagambye nti mumuveeko temusharinga kintu kyonna kikwatagana ku musago gwa Nagirinya muguleke oyo mvubuka mukozesanga ku capturing media kubuzaabuza abantu teriyo mu kooti gye manyi mu Uganda ng'omusibe asobola okubeera ne audacity oba amaanyi agasinga n'omulamuzi nga ayogera tekiriyo oyo comedy store mu Uganda teri muntu asinga mulamuzi ola mu kooti essimu yondo ogirabiddeko neevugira mu kooti basobola okutwala mu kaguli ne bakuteekayo ewiiki eruzira mu kooti n'osekera wotalina kusekera bakusibirawo bakutwalirawo naye omusajja alina amaanyi n'agasinga n'ag'omulamuzi okwogera n'okuba nti abuuza ebibuuzo ebitasaanidde nga kubanga ali ku murder case tosobola kuba nti osobola okuba ng'oyogera bwotyo no kubanga oli baba bakola investigations nga bayita buyisi musango kumanya kiki ekigenda kuddako ne bamuleeta oyo omusimeyegeeka animal Kasolo please muve ku information ekwata Kasolo ne court session zayi mugire oyo comedy just baagala kuyisaawo ki kuyisaawo bintu byabwe na kukola ki na kubuzaabuza ggwanga kati tugenze ku nsonga eno nabagamba ku Lwosande ne mbagamba nti omuvubuka wa poliisi ono yali ku mission so sinti ye yakikolanga ye nabagamba state esobola okukozesa omuntu n'akola ekintu state kennyini ne covering up kyetuyita covering up bwe navaayo ne nkola analysis ku story y'omuvubuka oyo ng'amaze okuba omusajja amasasi omwogezi wa poliisi omukulu Patrick Onyango n'aga nti muvubuka alimu akajabangu era muguwa ddalu ne nkola analysis ne mbabulira buli kimu immediately the day after Sunday ku Monday ne bakyusa statement ate bakyuzudde omuvubuka simulalu ekyo tekiggwa kati wano wali okulira okukomba essowaani ekisookera ddala njala kubuuza yo seriti bahabulwa ne gavumenti y'enfu tukimanyi nti poliisi amagye military nabano bonna aba security omuntu yenna ng'akwata ekisi bwazza omusango atwalibwa mu military court gy'atwalibwa Makindye abaana ba National Unity Platform abatalina musango bemuteeka mu military court ya Makindye nga talina wadde underwear y'amagye kebere uniform kebere kiki nga talina ne mbateeka mu military court omuvubuka ono wa police eyakubye omuyindi amasasi kiki ekyabatenegudde ne mutwala mu civilian court ng'ate yakozesa mundu ng'ate mundu omuntu yena akwate mundu alina twali mu military court tugambe nti olumu muyiika windows ne mweragira kye mulina okukola oba muli awo ku confusing abantu babuzaabuza etteeka lisoma lirikkirira nti omuntu yenna ng'okwata ekyokulwanyisa oba ekisi ng'oli musirikale bwozza omusango tebakuvunaanira mu kooti ya bulijjo bakutwala mu military court kati abaganda baffe Olivia Nalutaaya bamacete baani bonna batalina musango bali military court ya Makindye n'abalala lwaki bali military court ng'ono omusirikale wa poliisi ebadde ne mundu yasse omusajja ate agenze mu civilian court kiki mutegeeza the same applies to muntu mukulu Jabiru mukulu yaga nti yakulira ADF essa abantu okumala 10 kati ate omuntu wala mutya mu civilian court Nalutaaya Olivia Nalutaaya bagenda mu military court lwaki mubuzaabuza ensi n'okubanga buli kintu mukitemulooza batebategeera kututegeera kati ekyo sigenda kugendayo ngera babuuza omuvubuka lwaki mwakozesezza obwangu obw'enjawulo mwasooka ne mutwala a good 3 days nga teri amanyi omuvubuka ono gy'ali naye nga yayingira ku CPS ng'ensi eraba ngera okwebaza mwenna abazizzawo studio phone eno baneemu bali nnyo omulimu gwe mwakoze janjala sooka kubalaga video mwagirabye nnyo bulungi nnyo nijala sooka gibalaga wano kangendeko wano mu gallery ndowooza lwe naagifuna video eyo gallery where are you 1 minute gallery yino baka video kano kalina ya kakano wano bulungi nnyo uyo musirikale ayingidde uyo nnyo ayingire n'empapula z'agenze
Kitutte ennaku eziwerako ng'omuvubuka oyo teri amanyi nti mukwate oba si mukwate. Ne after like ennaku eziwerako nomutandika gamuguwa ddalo kati ogw'omuguwa ddalo mwagumuggyeko. Mujjukire the moment statement yekolebwa ebitongole by'okwenda yebeera final, don't need to change any statement. Kitegeeza nti ekintu kino kyali well planned. Okusinziira ku statement zeefunye ne sources ez'enjawulo. Njala tegeeza public ne bannayuganda. Omuvubuka ono yasindikiddwa ku mulimu omutongole gwabadde gutya. Waliwo bami ba parliament abeewula ku muyindi oyo ensimbi. Waliwo abakungu mu government abeewula ku musajja oyo ensimbi. Eriyo n'abantu obuntu ba individual abaliwula ku musajja oyo ensimbi. Kati ensimbi zibadde zibafuukidde ensimbi nga tebasosozizzaayo. Omusajja ono ekyamussiza zaabadde ensimbi ze. Zezamussiza era ne yabadde assassination plot. Kubanga bwewetegereza akatambi kali nga bwe kaafuluma, omusajja ono bw'obanga wabadde n'obusungu obukuba omuntu amasasi, tuddamu ku analyze nga tugere ku information yandeese. Kaakano bw'obanga in fact wano omuntu yadde amutudde njala mwetegereza omuntu yadde amutudde mabega ate kubanga yabadde kolijiwo okujja okonfaminga nti mission yagituukiriza. Kubanga enziruka yaddusemu si enziruka y'abantu abalagi bafulumyemu. Kati tosobola kunga nti gwabadde omuntu wamukubye amasasi ate nodda sekenda onomukuba amasasi omumaliriza kikiwadde oli mission yabadde etya. Mwetegereza omusajja yabadde atudde nga ali mu jini ne t-shirt ya black yabadde atudde mabega wono omusirikale alabika mu ku bantu abadde mu lukutu confirm nti gali bakoze eki oba onatuukiriza ekikolwa. Mwetegereza akatambi keeko. Mwetegereza nnyo gaya ali mu t-shirt ya black ne jean omulabu atudde ngali comfortable nnyo. Gaya agenda coaching emundu agi coaching ye tekiyafaayo. Olaba ono omuwala nabala baddukirawo. Ono gaya n'asigalawo alina akasayo era n'amukwata ku mukono era yadduka last. Kyenjagadde mwanalazinga video eno mu kusooka kati amala okutta omuntu kiba kitegeeza nti bw'abanga mission yali tayagala confirminga muntu yafu yali talina kudda. Naye yakomawo kuba tewali wuuyo akomyewo to confirm and to finalize kiyakoze. Wetegereze. Naddamu nabba omusajja amasasi. Nabba amasasi to confirm nti afudde. N'akwata fayiro ye n'atambula bulungi nnyo. Ate ne kopi y'empapula ezimu yazireka kameza kali akasooka ndozamula kopi ezimu yazireka kameza kali akasookerawo. Kati kambaddireyo katono nnyo njala nkola analysis eno nga mutegedde. Njala mwetegereze omusajja yali atudde bwega w'omusajja ono. Civilian yenna kabeere musirikale kasitawulira nga bagudde seefu y'emmundu. Nkiddamu civilian yenna kabeere musirikale nga mutendeke the moment kasitawulira nti omusirikale agudde seefu y'emmundu. Teri asobola kuyimirira waawo. Kyobula nti omuwala oli ye yaddukirawo naye ono gaya muli mabega yajjawo obuvumu ng'emmundu bagikookingidde ku mabega we. Muliko mutega nti yali mission sadida. Bintu tebasobola bibega ku TV za Uganda. Mutunule bulungi nnyo mwetegereza akatambi kano. Mwetegereze gayo yali mu mpale ya mu jean. Boogera yali comfortable nnyo. Gaya kati agenda coaching naji coachinga. Omuwala yasooka tunuli omuwala yamanyirawo. Omuwala olwawo yango omuvubuka omusirikale akoochinze mundu. Yo omuwala yaddukirawo. Ndoza mufunye ekituufu. Civilian yenna kasita omusajja ajjako akabaati bw'ati. Teri civil era kyobula nti omuwala ye olwawo byakabaati nga kavuddeko baka. Omuwala yaddukirawo. Naye Gaya ali comfortable nnyo. Bane bonna badduse ye yasigala mpaka bwe yalanga Gaya atambulira agenda. Kitegeeza he was there to confirm ne bayogera ku last thing abali mu corridor okudda okumaliza. That means it was a mission to assassinate this Indian man. So tebalimba mudde mwetegereze bulungi nnyo akatambi akumujja kategeera. Kati ne first statement gye basooka okukola omusajja muguwa ddalu. Ate ne mugisazaamu you confirmed on media obutamujja omusajja mulalu.
ane mukyusa statement Uganda zaabu nga sigwa musima Uganda zaabu nga sigwa akola ki nga sigwa musima kale butyo awo bategezezaako nti omwami ono kyonna kye yali akola kyali kimutumiddwa aba mu gavumenti ne mu poliisi n'ebitongole ebirala abaali babanjibwa omuyingi ono ne bamugjawo ate nga Abaganda tuga nti ebbanja ly'omwenge liggwa na mwenge mwe babanja ensimbi empya n'enkadde mujja kiddamu tugenze mu maaso mulabe akatambula ku social media ak'omusajja gwe baakutte duleeva wa kitongole kiramuzi kati njala mumpuliriza bulungi nnyo banjaba ne bassebo eggwanga Uganda liri mu kattu k'ebyensimbi nzimbagamba naye abantu abasinga obungi tebakitegeera bwe twali tusoma economics ne commerce mu economics batugamba nti omuntu ng'akola olina okuba nga ensimbi z'ofuna omusaala zikwatagana oba ebintu ensimbi z'ospendinga oba ensimbi z'osaasaanya zirina okuba nga zikwatagana n'ensimbi z'ofuna ku musaala buli lw'ospendinga ssente zisukka ku musaala gw'oba ofunye kitegeeza oli mubbi kati mu Uganda abantu abasinga obungi obulamu buli ku calculator babala bubale tulagawa ngenda kusaba ekitongole ekiramuzi nga nenda bugisimufungize ngenda be exposinga mu dakika nga 5 naye ate si ku kitongole ekiramuzi kyonna buli muntu yenna oba ng'omanyi okozesa omuntu a human being atokozesa mbwa oba robot zuukuka obwongo bwo weetegereze ate njagala muteekenga kino ekintu as a serious note omuntu bw'akusiriikirira n'atayogera abeera more dangerous than omuntu ayogedde nkiddamu omuntu yenna bw'akusiriikirira n'atayogera nga naye naawe okiraba nti omunyigiriza abeera more venom oba abeera more dangerous kati mwenna abakozi ba gavumenti n'abakola mu public office oba bakola mu private sectors ng'olina omukozi gw'okozesa naye nga naawe okimanyi ensimbi z'omuwaza ntono nnyo nga tayogera omuntu oyo bw'ayogera please muwulirize tomuggulako lutalo tomugoba kubanga eri abatayogera n'asalawo akole ekintu akikole kampuni oba akikole boosi we oba akikole supervisor oba manager nkiddamu omuntu yenna bw'aba nga anyigirizibwa n'atayogera kibeera kya bulabe nnyo eri omuntu amukosa oba amutwala kabeere mukazi waka kabeere baana ng'obacunya tobakkiriza kwogera kyekivaamu abaana okupaaluka ne bagenda ku street abakazi ne banoba n'osigala mu maka ng'osigaddemu ng'ekiyuyo the moment you oppress people ne batasobola ku exposinga feelings zaabwe eri abantu ekyo kiba kibi nnyo kati mwenna abakozi ba gavumenti n'abantu mwenna basikinomu bakozesa abantu kimanye nti omukozi wo bw'avaayo n'ayogera ekigambo tokitwala bubi ekizibu kye tulina bannayuganda amazima gatukaayira omuntu bw'agamba ekigambo owulira ng'akuvumye naye oli mukozi alina obulumi ku mutima ensonga lwaki abakozi abamu batta abaana baboosi baabwe oba obuto baliisa akakanja kisibuka ku boosi yennyini okujja ng'omukozi alina ekizibu omukozi wewaka okucunya omwana oba okucunya abantu bonna ewaka akiva ku boosi engeri gy'amuyisaamu okujjako nga ye omukozi alina ekizibu mentally sick oba alina empisa embi n'abakozi mu kampuni okubba kampuni basinzira ku ekyo kyennyini ekiba kibayisiddwamu ki ekibayisiddwamu ku kampuni nga tebakimanyi kati justice department mu Uganda ne gavumenti mukimanye nti eriyo abantu bangi abali oppressed abatafuna na misaala naye ng'ate giri designed okuba nga gibaweebwa ekintu ekyo kibi ngenda kusaba chief justice nesiga eddamuzi mwenna mufe ku bakozi bonna abali wansi bemutwala okukozesa kubanga kuno akanyoomonyomo kasusse omuvubuka olwo bwe yavuddeyo okwogera yali presenting abantu bangi nnyo abatasobola kwogera and he is a hero omusajja oyo muzira nnyo kubanga abasinga obungi mubba amafuta g'emmotoka emmotoka muzikolamu ebintu bikyamu
n'okuba nti obuwenguzi tebusobola kuggwa mu kitongole kiramuzi kubanga abaana bano bafuna ssente entono. Ngenda bawa information eno mugenda kutya wano wenjagala yamwe n'abaana bali mu Saudi Arabia, Dubai n'abali mu diaspora mugenda kuwulira ekintu kino mugenda kutya. Era mutegere gye muli nti mutuule temwenyeenya. Wuliriza bulungi nnyo teweenyeenya. Omuvubuka y'ono bamuwadde bondi n'avaayo bamuvunaana okwogera. Naye Chief Justice oba omulamuzi yenna ali ku ddala erya waggulu njala kubuuza ekibuuzo kimu. Singa omuvubuka ono teyavuddeyo kwogera n'akera ku makya n'akukima ku mansholiyo n'akuteeka mu mmotoka ng'alina obusungu ku mutima n'akwata emmotoka eno ng'akutwala ku kkooti n'asanga tuleera n'agiyingira tuleera ate ng'avugira ye asobola okuwugula sayidi ye n'akwata emmotoka n'agikuba mu tuleera naye ng'ekikimukubisa mu tuleera bwe busungu buli nti mbawa ssente entono obadde ogenda kikolera ki? Mbuuza bubuuza. Omuvubuka ono okuvaayo okwogera is a hero yayogedde ekintu ekibadde kirimu abantu bonna mu Department ya Justice. Wuno asooka engizeeyo. Agency yonna ebigambo byenayogera mu Katambi nakwogera Katambi akonga ndi mulamu ate era saakatayita mu bamawulire TV BBS oba waati no Katambi nakasukuma ku foramu yaffe eya judiciary nakateekayo ow'omutima omubi oba yawulira nga kyenjogera kituufu nayagala kifulumya kisansabe mu mawulire Jemanyi nti kasookera waffe. So nsaba era neeyanza abantu abambeereddewo mbeera gye mbaddemu ennaku zino okukomera kyonna kyonna kyemukoze nkyeyanza naye ng'amazima gali nti omuvubuka akugambye yalikodinga akatambi kano ng'ategeera bulungi akatambi yakateeka mu WhatsApp group z'abakozi ba judicial service nga baduleva n'abakozi abalamu babeera ow'omutima omubi najjayo akatambi kano n'alyoka akatambuza ku social media kekamuviiriddeko obuzibu naye akugee yayogera ategeera buli kimu ng'akimanyi bulungi nnyo. Reason being abantu bamutya okwogera but he came out and spoke for the house people who can't speak for themselves n'ayogera kati njala bategeeza mu abalamuzi ngenda kuba exposing olwaleero somehow somewhere sifaayo kubanga nze sina gwe ntya kuba njja bagamba amateeka bwe gawe bwe gali nga kutukiza okutugenda kwogera. Singa omusajja ono n'abalaba driver bamanya balina ebizibu singa asirika busirisi n'abeera n'ekinugu omwana we tasoma mukazi we talina ngoye zakwambala tewali mmere apangisa ennyumba talina ssente ne muganda omuwa omusalafu good 2 months oba sekeze muziba n'akwata emmotoka n'akukima ku apartment n'akuyingiza loole ani abasinga obubi? Muze motoka agudde ku accident omulamuzi gundi yafudde gundi yakoze omusajja akuyingiza loole olw'obusungu omuliko ku mutima nga tayogedde negga yavuddeyo n'ayogera then ne mugulako omusango yakoze ensobi y'okwogera. Nkugambye ekintu ekisinga okuba obumungi ye muntu agenda silent naye nga naawe kenyiri amunoga waleka waliwo ekikyala omuntu ng'akusiriikirira abeera mubi nnyo n'okusinga ono ayogera. Kati Museveni gezaako nnyo okuziba media ng'olaga n'abantu okwogera ekinaddako mujja kitegeera kati mwe Chief Justice nammwe abakola mu judicial system bano abasajja ono mwandibadde mumwongera n'omusala naye ekiswaza muwulire ekigenda mu maaso. Tutandise bwe tuti mu information eyo eno chat gye ngenda obbasomera ya public service mugenda kulya abantu sereza bafuna naye bifu nga temuli sereza abafuna njagala nsooke nkwate calculator wano nga ntandikira ku bantu bano abasajja bano n'abakazi abakola mu judicial service mugenda kutya calculator yange eri ludda wa yino wano driver yenna
ali mu judicial service oba mu judicial commission ng'avuga omulamuzi oba avugaani bafuna emitwalo 23,206 buli mwezi. Nkiddamu. Driver yenna avuga ali mu kitongole ekikyewo kiramuzi afuna emitwalo 23,206 omwezi. Ze dola wakati wana mu 5 wakati wa dola ziyingira dola nkaaga mu 5 awo omwezi. Driver akola mu judiciary afuna wakati wa dola 6,5 omwezi gumu. Kati waliwo kye tuyita monthly salary ze sente z'omwezi. Kati waliwo kye tuyita annually ze nsimbi z'ofuna nti nfuna emitwalo 23 omwezi. N'ozikubisaamu omwaka gy'emyezi 12. Kati ofuna emitwalo 23 omwezi nga driver. Kati ezo sente ne bazikubisaamu emirundi 12 gy'emyezi 12 times 12. That's what we call annually. Bakwata serezo zofuna nti emitwalo 23 ne bazikubisa emirundi 12 nobanga mu budget ya judicial oba ya judiciary badriver basinga obungi omwaka bafuna $2,706,000. Nkiddamu badriver omu kuwamu bafuna $2,706,000 omwaka. Njagala obuulire ennyumba mu Kampala ng'epangisibwa emitwalo 5 ng'omusajja ne emitwalo 23 kwakola buli kimu. Gwali ku live kuno njagala obuulire ennyumba mu Kampala nga emitwalo 5 ekitono nnyo. Driver ono sente zinagenda zimanaginga atya mu life ne economic crisis ne inflation eri mu Uganda. Driver ono agenda kumanaginga atya emitwalo 23 per month. Alina omukazi, alina abaana, alya, anywa, ayambala, jjukira bana abasajja olina omuvuga nga nawe oli smart kubanga ovuga mulamuzi. Njala kubuuza emitwalo 23 omwezi. Driver ono azimanaginga atya in life. That's how corruption tagenda kuggwayo. Kyova olabe court zirimu amakoona, zirimu back door. Eno system etambula mu judicial system nti bana abasajja bafuna ensimbi nga ziyita mu back door so siri mu court gye mulimu gundi yawuziza omusango. Kati kinjagala okubabuuza. Mbagambye nti omusajja ono buli driver yayogedde afuna emitwalo 23 omwezi. Omwaka gye $2,706,000 omwaka. That's what we call annually. Katugende mu reality mulyoke muwulire lwaki abasajja bano bazira nnyo. Tugenze maaso. Eno chat ya public service. Esoma bwetyo. Schedule 9A, salary structure for the specified officers in the public service for FY 22/23. Sente za government nga baziyisa mu budget. Bayisa sente nga either quarterly oba nga za mwaka. Kota jemiezi wakati w'emyezi 3 waliwo 6 ne 12 omwezi. Kati bano mu judicial system sente ze zibera za government ebala sente zonna nga za mwaka ne basindika mu judicial zibera ku account eyo. Kati mugenda kulya abalamuzi sente ze bafuna, mugenda kakasa nti bana abaana bazira nnyo badriver n'abakola emirimu mu judicial system. Ngenda basomera n'abasajja sente ze bafuna mujja kutya. Ntandise bwenti mulize bulungi nnyo. Ekisookera ddala. Yino chat kanji balage mwizo ga musajja byayogera byanjwanja yiyo chat. Eyo chat ya public service gwe buli ngendo kuba menyera wano ze sente za afuna. Sente ze kumenyera za afuna omwezi ngo zikubisemo mirundi 2. Zikubisemo mirundi 12 gy'emyezi 12. Tutandise ne designation waliwo FY 2021/2023 monthly annually sente zafuna omwezi ne bazikubisaamu zaina ofuna omwaka lumu government zemusindikira. Tutandise ne Chief Justice Winyidoro oba Chief Justice Winyidoro wano monthly afuna $2,605,000. Kati okwata $2,605,000 n'ogikubisaamu emirundi 12. Chief Justice aba afuna omwaka afuna obukadde 318. Nkiddamu bw'okwata $2,605,000
mu emitwalo 5 zafuna omwezi n'ozikubisaamu emyezi 12 Chief Justice afuna obukadde 318 omwezi naye omusajja amuvuga 24/7 afuna emitwalo 23 omwezi bw'ozikubisaamu omwaka afuna miliyoni 2 mu emitwalo 76 paya. Kati gwe omwana ali e Dubai ng'ofuna miliyoni 2 weegomba omusajja ali mu essa avuga Chief Justice kewasoma ofuna miliyoni 2 sigala ku mulimu g'omwana yenna housemaid or house manager ali mu Saudi Arabia ng'ofuna miliyoni 2 ng'oli mu house osinga omuntu ali mu judicial system driver kubanga sente zafuna omwaka ozikolera omwezi gumu n'ekitundu big up musigale ku mulimu temupa ku mulamwa tewakutiisa nga kujja ku mulamwa bino bimulaba ne mu government offices mu ebiri tebiri kuno driver ye Canada njagala baga buli muntu sigala woli banga ofuna seresuka mu miliyoni 2 ezo sente empitirivu mumpulidde bulungi nnyo era tuderewe kubagisa simanyiza bampa miliyoni sente ntono nnyo driver avuga Chief Justice wavuga omulamuzi yenna afuna miliyoni 2 mu emitwalo 7 mukaaga omwaka nga gwozikolera omwezi ogwo. Kyovula babba amafuta bakola buli kimu. Oyo bwadde Chief Justice. Tugenze ku Deputy Chief Justice afuna miliyoni 25 omwezi. Times 12 afuna miliyoni 3. Tugenze ku Principal Judge afuna miliyoni 24. Annually afuna miliyoni 2.8. Tugenze ku Justice of Supreme Court afuna miliyoni 23.5. Annually ze miliyoni 2.82. Tugenze ku Judge of High Court afuna miliyoni 2.5 omwaka afuna miliyoni 2.7. Tugenze ku Auditor General afuna miliyoni 3 afuna miliyoni 3 mu mitwalo 10. Ano afuna miliyoni 3 mu mitwalo 6 afuna miliyoni 3 mu 6 mu mitwalo 10. Annually afuna miliyoni 2 plus. Tugenze ku Inspector General of Government afuna miliyoni 3.7 omwezi. Tugenze ku Inspector General of Government afuna miliyoni 3.2. Tugenze ku Inspector General of Police afuna miliyoni 6 mu mitwalo 8. Tugenze ku Inspector General of Deputy Inspector General of Police afuna miliyoni 6 mu mitwalo 7. Tugenze ku Commissioner of Prison byabashayira afuna miliyoni 6 mu mitwalo 8. Tugenze ku Deputy Commissioner of Prison afuna miliyoni 6 mu mitwalo 7 plus. Bozi kubisamo omwezi bozi kubisamo ebiruti 12 sente zofuna ziba mutera mu government zembalirira omwaka. Kati Dulevo yavude nayogera afuna emitwalo 23. N'emitwalo 23 gino asobola atyo gimanaging okumala ko obulamu. Kati bwe kirine mu police, bwe kirine mu majje, bwe kirine ewalala, mula abantu kola mu government naye nga bw'obabuuza sente gye bazijja tasobola kukubuulirayo. Kyobola police kuba abantu embooko n'eyagala obattamu omuntu. Kati awo tuvuddewo tugenda mpola mpola. Chief Justice Winnie Dolo wabba akalulu kaffe era n'olangirirayo seeri ku mudumu gw'emmundu. Era novena ogamba nti bitwayogedde byanjwanjo ojja kusiba omuntu nga talina evidence. We had evidence because even yourself plus the chairman of the commission oli omusajja bali n'amanyi nagerabira yavaayo n'akola final conclusion ez'okubalansinga obulunga bwasuka mu 100 muli babbi mwembi. Kati recently mwagezaako okusendasenda parliament ne government babongeze omusaala babongeze ensako sente n'ensako okuva mu government ne parliament sente zaali mpitirivu nnyo. Naye twagala kubuuza sente zonna parliament ziyawa government ziyawa mwaziteeka ludda lwaki bana abakozi bavayo complain nga sente mwazifuna nga baziisa ne muzifuna lwaki bana abana tebafuna sente zaabwe mwagala basi mabusibi baba mwava ku sente mugenda ku billions oba ziri mmeka za baba mu justice department naye sente lwaki temuwa abaana bano sente. Tugenze maaso but driver bano almost bakola 24 hours kubanga eri abalamuzi abasobwa ava mu kooti agenda mu meeting bwava mu meeting bagenda ko mabala bagenda kujja ebiwojjolo okulya embizzi okukola buli kimu kye baagala nga kyali wanga atudde mu motoka bwati
alinga bisumuzo bya mbokota akumye musajja bakola almost 24 hours nafuna emitwalo 23 tugenze maaso abantu bangi tebagala kwogera waliwo omulamuzi omu ali ku ddaala waliwo omulamuzi omu gwe bayita Kabanda ono mukyala akola mu family court e Makindye era duleva we yamuwaabira ewa IGG the Inspector General of Government ng'amulanga obutamusasula nsimbi na nsakoze omukyala ono Justice Kabanda kiyava akola kiyava alaba ng'aswadde nnyo obutasasula lawusi za musajja ono yali amuvuga era n'asalawo n'amugoba ku mulimu nga tamusasudde emirimu oyo naye akomplaininga bangi nnyo kati bw'ova ndi musajja yakuyingizza mu mmotoka kati Justice Kabanda wagoba duleva wo olw'okuba nti yakuwabira wa IGG n'ateekayo obujulizi obukulumika gwe n'omugoba mu kubanga mwe basajja mu ne bakazi mmwe lwakuba muli balamuzi naye ate amateeka temugasobolera ddodda bulungi nnyo tugenze ku muntu omulala tugenze ku balamuzi abalala bangi nnyo kati waliwo ono omwogezi w'ekitongole ekiramuzi Kalemaani oli mubbi Kalemaani wakagoba duleva basukka omukaaga tobasasula nsako zaabwe tobawa sente zijja leeti buli ayogerako gwogoba kyokka gwovaayo n'okuutira akadingide ekitongole ekiramuzi kati Kalemaani bino byogedde nze lumbuye ntegeezeddwako nkutegeeze nti lekera obukumpanya n'obuyaayi nga gwogera ekitongole ekiramuzi byonna bwe bayogedde mu media against this man yavuddeyo ku exposing ekitongole ekiramuzi byonna bifu kubanga naawe kennyini wakagoba abakozi badrive basukka mu mukaaga bakubanja ssente zaabwe nga tozibasasula naye ng'ate gwayogera ekitongole ekiramuzi tugenze mu maaso awo nvuddeho sagala balwako nnyo baduleva n'abasecurity bajja bakubanya amasasi bajja bwe mutasasule bantu bano nga nfundikira akanyomero kano gwe wenna ng'olina duleva akuvuga mukwate ng'ekyatika kubanga ye life saver yo nkiddamu gwe wenna ng'olina duleva akuvuga ye life saver yo gwe wenna ng'olina maid afumba emmere n'anaaza abaana bo n'agolona n'engoye mukwate ng'ekyatika kubanga asobola okukola ekintu kyonna kyayagala 24/7 temuzannyisa bantu abo omuduleva tomuzannyisa yakuuma obulamu bwo housemaid musasule ssente ze kubanga yakufumbira emmere yakutera amazzi mu kinaabiro yakugolera engoye asobola okukola ekintu banaakola abaana bo ekintu kyonna abantu bano ba mugaso nnyo naye ate mbalabe ng'abantu ba bulijjo obatwale ng'abantu temubatwala nga bisolo duleva ne housemaid bantu bano ba bulabe nnyo ate ba mugaso nnyo bakola ebintu bibiri house manager ye maid ne duleva ne security akukuume waka oba wa private company wa police wa mujasi those three people are very important in your lives and make sure you treat them well and you pay them well because they can cause chaos and commotion anytime anywhere and you can use the life in your stupidness kubanga mulowooza buli muntu alina kubeera wansi wammwe in fact omukozi olina kwogera naye ng'ayogera ne mukwano gwo security guard akuume wo olina kwogera naye ng'ayogera ne mukwano gwo nembeera ba mukwano kabeere duleva asobola okuteeka mu kirole ekikunyiga. So security guard or bodyguard, treat them like your friends, house managers or housemaids, and the driver. Abantu abasatu, they are very, very important in our lives. Na ye mwemuloza nti bantu bawansi kubanga mwe boss. No. Mumugende ku internet mulengeri bagundi ba house managers babasasula mu Bulaya bakolera hours. Mugende mulaba housemaids abali ku international babasasula bulungi nnyo bafuna ne leave. Mugende mulaba ku bad driver ye muntu atazanyiwako ate nga akola 24 asobola okukola 24/7 as long as it omuyisa bulungi nnyo. So temuddamu kumanyira muntu kubayita bodyguard oba security guard, temuddamu kumanyira housemaid, temuddamu kumanyira muntu yenna ali mu kikeecho kuba abantu bamugaso nnyo asobola okukola ekintu kyonna anytime anywhere. Kati kankubuze ku Chief Justice, there are so many people who are looking for you on a daily basis to have a conversation with you, but they can't have access on you. But this driver of yours, he can get access every day. So if he has a mission of assassinating you, he can do it. Kubanga ina access ku you, kukugwe. Gwe minister, driver oba housemaid yo, alina access kugwe, akufumbira, akugololera, akola kyakola kati bwe musasulo bino omunyiza asobola okukola ekintu bali kibali bagala okukola. Bodyguard muntu wanjawulo nnyo, housemaid muntu wanjawulo nnyo, ne driver bantu banjawulo nnyo. Kubanga bakubeera okumpi than your wife, kubanga housemaid atwala budde bunyunyunga ne family.
Kyekimu ku bodyguard, kyekimu ku driver. Nene mbatwala ng'ekintu eky'okuzanyisa bajja bakola ebizibu mujja bitegera osigenda kulwongeza ku nsonga endala. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani. Consulate Mr. President kwoli mwenna n'abantu abali mu kibiina kya National Platform. Mbagambye mpola ajjiisa obusera bogobogo simuliro akwata empola atuuka wala. Wetwogerera mu abali ku social media abefula ne mulwa kyuka kyokka nga muli bakirumira mpibi basaasire mutumaye mulimu gwe tukola fe tukola omulimu kubanga yegwe tukukola kagumanyi tumukolako damage ne to exposing government mwe mudde mu kwayo yange embate utasupu ku kyoto mujja kutegira funu mugwe tukola mujja tusanga tumaze okuyitawo. Wetwogerera government ekimanyi nti okutambula kwa Kyagulanyi kibi nnyo gye bali ate nga bakiwulira kubanga gyakola bibi in fact alina kubirala nnyo naye ng'ate kyakola yakimanyi. Tubadde tuliawo nga zireeta Robert Mawobe yeeyita nti ye saba yani sagana na bimanya ndozo baya akolanga akwasaganya amateeka mu government n'akola tweet n'agamba ye nga Robert Mawobe asaba government eyimirize mbagirawo okutambula kwa Kyagulanyi kwagenda yatambula okwetola ensi yonna kubanga kuleese ebizibu bingi nnyo mu ggwanga era kuviriddeko ebintu bingi nnyo kubanga byononeka gamba nga ebyobulambuzi tebakyajja mu Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu yabireese bamusiga nsimbi tebakyajja mu Uganda mu kubanga Robert Kyagulanyi yabireese olw'okuba mbu atambula n'agenda n'alaga ebifaananyi by'okutulugunya n'okutta abantu nga bijjawo n'abantu abalina okusasula ne bayinvesita okuleeta simbi mu ggwanga. Robert Mawobe way back we used to say that you are among the clever people in Uganda, but I doubt your understanding these days. I doubt. A poor man like you think like a P1 children or P1 child. Way back when you were still in the opposition, you used to condemn the torture, the arrest of innocent Ugandans. But when you were invited to join the government, you changed your mind. Now you don't see anything which is taking place in Uganda. Like the kidnaps, the killing, the assassinations, and each and everything. You don't see anything now. So you are blaming Bobby Wine that is moving around the world, intimidating or stopping all investors and tourists to come in Uganda. Let me ask you one simple question, sir. Is Robert Kyagulanyi the current president in Uganda? That is the question. Is Robert Kyagulanyi the one arresting and kidnapping innocent Ugandans? Those are the two questions. Robert Kyagulanyi is not the president of Uganda because he won the elections, but unfortunately your boss forced himself to take over power by use of gun. So the only thing you can do is to tell your boss to stop kidnapping innocent Ugandans, killing and assassinations, plus corruption. Because we are in .com era. Each and every time a person using his own smartphone, he or she can load anything on social media. And these things are being viewed worldwide. So blame your boss for his messing the country in such a way that he's using the brutal system of killing and kidnapping innocent Ugandans to the extent that he had sent even external security agents to come in diaspora to start assassinating Ugandans. So stop blaming Robert Kyagulanyi Ssentamu. Blame your boss who doesn't understand the meaning of politics and the meaning of diplomacy. For him, what he knows better is to kill, kidnap, arrest, and intimidating Ugandans. So don't blame Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kankadde mu Uganda. Mukulu, ovudde n'ogamba nti government eteeka envumbo ku kutambula kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, president of Robert Kyagulanyi Ssentamu, ogenda e Bulaaya, nti simanyi kino,
kireetera abamusigansimbi obutajja mu Uganda, kireetera abalambuzi obutajja mu Uganda, era kiviirako n'abamusigansimbi obutajja mu Uganda. Olw'okuba atambula alaga abazungu ebifaananyi by'okutulugunya n'okutta n'ebintu ebiri mu Uganda. Njala kubuuza mukulu, bw'ali ng'okyali mu ludda oluvuganya ng'okyalimu empeka emera, ebintu bino wabyogeranga ng'era obiraba nti Museveni mubi era akola buli kimu, naye olunaku lwe baakuteeka mu gavumenti n'oyingira gavumenti, amaaso gaakuziba oba kyoli otegera kyava mu bwongo ne kigwere. Nga bwe tugamba nti mbulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze, ate Museveni mulogo yakuyiwa Windows naawe n'oyiika. Tokyategeera na kumanya abantu nti battibwa kubanga otambula mu SC oyina abakuuma. Previous wali tolina bakuuma, wali toweetaaga mukuumi yenna. Wabeeranga ku Uganda House, wabeeranga wali ku opposite akabozi kubbiri, ekyo ekizimbe nkyerabidde, nga tolina kuuma wadde ow'akasaale. Kati ennaku zino otambula n'eb'emmundu, oyina leading kaya kikyoyagala, kitegeeza obwongo tolina. Museveni by'omwogerangako kati byavaawo tebivangawo. Kati lwaki ogamba Robert Kyagulanyi Ssentamu alemesezza abantu okujja mu Uganda? Kubanga busiru bwammwe. Genda ogambe bossi wo nti one, balekerawo okuwamba bannayuganda, balekerawo okutta bannayuganda, balekerawo okulya enguzi n'okusula eggwanga mu ntata. Ezo emmundu ezivuga mu Uganda nga bakuba basirikale, bakuba abantu amasasi ba innocent people. Golooza ki omuzungu tasobola kulaba mawulire gemuteeka ku radio ku TV? Omuzungu tasobola kumula mawulire online. New Vision kwali, NTV kweri, NBS kweri, BBS kweri. Abazungu bascrollinga ne basoma ebintu ku Facebook, social media ne babiraba. So tosobola kunga nti omuzungu ategedde nti mu Uganda bakidnappinga, najja tasobola kujja. Teri investor asobola kujja mu Uganda nga n'okola president n'okola mubbi Museveni musoka mujjako millions and millions of dollars agati agenda kujja mu Uganda. Okitegeera Robert Kyagulanyi Ssentamu kyakola bakiyita exposing, kulabisa. Kati gwe tosobola kulabisa mukamu, kitegeeza nti oli musiru. Bwabanga ne Duleva yavudde wa Minister of Justice wa Judicial System n'ayogera ebigambo ne mufundako omusomo Simanyi yayogedde ebyasima, tukitegeeza mu basimu ino okwetereza ng'obudde bukyali. Temuddamu kuvuma ku musango nagutta ku Kyagulanyi Ssentamu obusiru bwammwe, kubanga buli kye mukola tukiteeka ku social media by all means. Ne munaatutiisatiisa tujja balabisa by all means, tujja kubalabisa by all means. Anaavaako aveeko asigala kasigaleko. Obuzibu bwa Uganda yose eri nammwe abasajja abeefula bagezi nga temutegererako ddala, muli basiru nnyo. Nobert Mao ogw'omu ku basajja bategerera naye tukyategererako ddala. So kati ye kaakole kyalina okukola, kubanga nammwe mwakikola, mwalabisanga Amini ne mulabisa Obote kandi Kyagulanyi kaabalabise mpaka gavumenti ekyuse by all means, kubanga muli mu kuteetatya. By the way, I'm here to inform you, Nobert Mao, and your boss Museveni. Robert Kyagulanyi Ssentamu is not intimidated, and he's not scared about the ongoing situation because he knows whenever the regime resists, force is applied. So wait for force. Force is going to be applied at mujachidam. So stop intimidating people. They should stop him from moving around, from moving around the country, from moving out of the country. Mumara bisera he no treat ajikoze. He ajikoze. Kyagulanyi si asima mascraves ez'okutta abantu, si awamba abantu, si akuba abantu amasasi, no, talina mundu, talina komera. Ekyo mukikola kubanga mukimanyi obwongo bwa busiru. Ate kati ennaku zino njagala nnyo abasajja baga nti baasoma naye ng'okusoma kwabayamba kuwandiika na kusoma mannya gaabwe naye nga bwongo bwa basiru, mbeetaaga nnyo kati nga ggwe Mao. Nti n'omwana piwa no bya kusinga okutegeera ennaku zino kubanga wayingira mu gavumenti ya Museveni. N'okola statement naye nga tosoose kulowooza mu bwongo bwe kyenjogerako kituufu. Awo nvuddewo tugenze ku nsonga endala kati. Nina ekintu kye mbadde saagala kwogerako nakubalaga naye I'm going to be forced. Naye nga sina kikola kansooke mmala obba nnyonnyola bulungi nnyo. Nza kansooke mpiseewo kino ekya oluguudo lw'e Masaka. Najja ku Sande ne mbawa analysis yange ku butya bano batasobola kukola luguudo luno nga tebasoose kusolvinga problem. Problem y'oluguudo lw'e Masaka eri bweti nti gye baasima omusenyu yonna amazzi gano gye gaali gayita baagusimayo kati amazzi galina ttambula agassa gaddawa gadda ku kkubo. Ekirala bridge ya Katonga simanyi mwaka ki gwe baagizimbiramu, naawe wali wano simenti ogumanyi bwe baazimbira bridge ya Katonga eyinza n'okuba ng'esinga ne independence ya Uganda obukulu naye nga all along ne bali tefunanga maintenance. Nkiddamu bridge ya Katonga
oba bagikola ku independence oba before independence naye tefunangako maintenance oba okukyusa ebyuma bye baateeka. Mujjukira nti amazzi naddala amazzi mugalabanga gatali acidic ne somehow amazzi mabi. Yensonga lwaki tekuba bwetonya kolansi akola ki yenna anaabukana agenda kati kitegeeza amazzi galina ebintu byetakolagalana nabyo. Kati amazzi tegakolaga na steam. Kati njera kubuuza independent sagala balimba mwenza amazima agogera nga amazima simanyi olugu katongo bulijia katongo bagikola mwaka ki bwalwa amayiwa akola bulijia katongo ajwa na ngambe typinga wano naye ayinza nokubanga ne ku independence yaliwo naye nga tefunangako maintenance tewali yali akozeko kye tuyita survey okola search nti bulijia eno gye tuyitako obunaku kumala emyaka 60 bagikola ddi tukyusizaamu ki twongeddeko ki nga ne buliji ejinje enkadde mwagirekawo ne mukola buliji empya kitegeeza nti liye tekyasobola kukola. Ne tuyina embaata zaane teziri mu Uganda muno bafuga bali mu Uganda bafuga najja nabaga ladies and gentlemen the president of Uganda nenga tana kyasobola kukola uyakoma uyasirika waawu bangambye bagikola mu 1963 nze calculator agirina wano lindako bano tujja balabisa lindako 1963 tuli mu 2023 minus 1963 buli eyina emyaka 6 emyaka emeka 6 imagine bulije eyo eriko highway efulumya n'okuyingiza emmotoka ez'amafuta ez'omusenyu efulumya basi buli lunaku ndere basis nga nemmotoka ezo kilo zeetika oba buzito zeetika teziri ezimu tesinampime okuyita ku luguudo lwo for 60 years. Onangambira kumulenda akaga musanvu whatever it is mugumya Isaac whatever it is omuzungu akole azimbe ennyumba nagata kizimbe ekyo kino okubeera emyaka 10 obaga ne bakimenya ne basawe kiyundi buliji ye katonga bwe bayina emyaka 60 ngambade temukolangako kintu kyonna wadde okufuna kati mbale musomba amayinja amanene muyiwamu temusoose kumanya amazzi ddame kigiga akoze ku fulo mulese kano kaweeti akaina akagulu akawanvu n'emmotoka by'amayinja muyiwambu yiji mugumya Samuel bamugembo alimba orugu in fact katonga bridge yonga yo ebadde tata wa Uganda emyaka 6 nga buli naku kuyitako emmotoka ezisuka nzano gali zibali zinzano kuba zisuka akakadde olunaku nga zisuka akakadde buli mmotoka ina buzito bwayo ngeyitako nga temulukola ngako maintenance temanyi tunalo kufuna option y'oluguudo olulala kati mulese mutandise okuleta amayinja muyiwamu amayinja temusoose kuma nabaga temugeze ne mukola oluguudo nga temusoose kumanya amazzi gavudde ludda wakiki ekyagajja amazzi gabadde almost for 61 years nga tegabongoka kutuukaawo ate ne mbagamba nti amazzi gagenda kuva gye gatuuse luka yina gagenda musalako kyatandise okulabika na kibagamba ne mbagamba nti amazzi agagenda kusalako luka ya nyumba zitandika okugwamu Bibyo bile bagamba gagenda kulumba ennyumba z'abantu mbagenda luka yegenda kusaana wo nabagamba luka yegenda kusaana nga muloza nsaaga nakano ka video kankabazanyire era naka luguudo olwo loza saka uploadinze wano munansonyi wasaka uploadinze akalaga nti oluguudo lwabomose mu bitundu okuva mu lukayo okuyingira side lwabomose kitegeeza nti mwe temulina common sense kumanya nti oluguudo lwakola mu 9 oba 6 after 15 to 30 after 15 to 20 years nino kukyusibwa temukimanyanga nako oluguudo mu luggale
muddemu muyite ba constructors abapya baddemu bakole kye tuyita survey baseveyalinge kiki ekivuddeko amazzi ago okwanjala muddemu kole oluguudo olwo okuva eno gye lutandikira mpaka gye lukoma mulyoke mukole buligi temugeze ne muyiwamu amayinja ago ekisooka mwayika windows tosobola nature bange gamye nti nature egenda causing problems tosobola kustopinga nature aga amayinja ge muyiyemu enkuba egenda okutonyolwa egenda gatwala mugajja kusibira Sudan eri waggulu eri mu katungo gye gajja okusibira ge muyiyemu olwo agenda muyiwe enkuba etonyoye ebireri mujja gawe agali katungo mu Sudan gye gajja okusibira awo sigenda kulwana bagabo gambe nti mwegenze nga mukola oluguudo olwo kati ngenze ku kintu kino kuba ndedda kikanga 10 zokka ngenda basaba mwenna ba comrades abali mu struggle n'obuwombeefu please temuddamu basajja mivule mu muleke mwenna abaana bali mu struggle temuddamu basajja mivule mu muleke kubanga ye muntu omu go bazzaawo okuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tamulinaako kintu kyonna kyammanyiiko temumuddamu nge mwali mwesonyi omugenzi temudda mu mivule muleke bwe navuddeyo ne mbawa security alert abasajja bano kuba bagenda batta ekyo nakibagamba openly ne batya nnyo n'ava n'akola kye tuta premeditated statement n'ayogera ebigambo naye abasinga obungi kansooke mbannyonnyole ebigambo bino lwaki yabyogedde mu 7 system gy'akoze asobola okukozesa omuntu singa oba teweetegeerera kati nga basajja mivule n'amukozesa okukola kye tuyita okwewandiikira eddaame erirye ng'aliyogeredde nga ye litya already y'omu ku bantu gubanteeka ku assassination system 7 gy'agenda okukozesa okujjawo kati bwe namaze omusoma n'apaapaala ne bamuwona abasirikale kati bamuwadde abasirikale bennyini baddamu bamuwa script ey'okwogera ng'alumba Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu bamugamba yogera ebigo bino ng'olumba Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga ye mbwongo bwe tategeera nti gyakoma okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu state ejja kikozesa nti abaamuse bavudde mu kampu ya Robert Kyagulanyi Ssentamu okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga Museveni kennyini yamuse kati ekyo kyatalina bwongo bamugamba yogera ebigo bino abyogera yalowooza nti state bwe neeba emaze omutta bagenda capitalize nga bigo byeyogera Robert Kyagulanyi Ssentamu yamusi yavudde kuba yamuka kabinja kamuse ninga ati gavumenti yamuse ekyo be basajja be tulina mu media betuuza nti tebategeera that is a premeditated statement ono bamuwandiikidde ekiraamo kye kyennyini akyesomere naye ng'ate bakimukozesa okukireflectinga nti bwe bana bamugjeewo ebigo byayogedde nti byaluma Robert Kyagulanyi Ssentamu bandumpu tebamuviddeko okufa brain za monke yeyo system 7 gy'akozesa edda twayimbanga kayimba wakikere mutono oba okuwagako ekikereke kunywa amazzi gyekikoma okunywa amazzi kikoma okuwaga kivamu nga kibaluka obalusi kati nono omusajja kimukozesa kati ngenda basaba temumuwa budde muleka ayogere byayogera vidiyo eno gyala mugiwuliza mbadde saagala kuba yayogedde ebigabo bingi nnyo mbadde mwagiwulidde edda nenze njagala mbawe statement yange mu dakiika 5 ku bigabo byayogedde mulyoke mutegere nti ono bamukozesezza statement nga essaayo ne bamugjawo gavumenti ejja kireflectinga nti byayogedde ku Kyagulanyi byamuviiriddeko aba bali mu opposition Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akabinja ke bamuse kye bamukozesezza nga takimanyi kye njagadde obategeera naye ng'ate omwami ono bambi temunenya obuteetegekera kibi nnyo obuteetegekera kimbaga walimu kalowoozo kali obuteetegekera kibi nnyo bakozesa omusajja ono kubanga teyategekera ng'omuntu obwongo bwe si butegefu alina n'ekimbula kati mumuleke temulwana naye njala mulize video mbi nnyo munansoni mbadde saagala gizanya kuba mwagiwulidde edda naye statement z'akozesezza zijja ku kiri kyembaga nti bano bamuwaga ayogera ebigabo bino batuuke omugjawo nga state ejja kozesa nti beebyavumi bakozese bamuse njala mugiwulirize bulungi nnyo sandiyagadde gizanya era mu kusookera ddala ngenda kusooka kwetondera mwenna abawuliriza programu eno n'omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu sinandibadde sizanya video eno already yabadde dda ku social media ng'etambula naye nze okusinziira ku analysis okuva mu soso zange ezenfuna njagadde ngizanye muwulize ebigabo byayogedde then nfundikira ebigabo byengenda okwogera muliko mutegere lwaki omusajja n'omukozesa nga tamaze kulowooza ebigabo byayogedde kubanga bw'oliza statement alinga agamba nti ebigabo bino abyogera bwe baba bamusse Robert Kyagulanyi Ssentamu yabamusse naye ng'ate already ali mu pipeline y'okumuggyawo kati njagadde obasegeeza muwulire bulungi nnyo ebigabo bye kuba yayogedde ebigabo bibi nnyo so Mr. President
nkusaba onsonyiwe n'abawuliza mwenna video ngenda gizannya mugiwulire nga kijagadde bagibazanyidde bwe bagiwulidde naye njagadde ngizannya musooke muwulire statement zayogedde mwaziwulidde nze ndyoke mbawe okufundikira kwange so Mr. President onoosonyiwa okuzanya video n'abantu abalala mulyoke mugitegere bulungi nnyo biki byayogedde. Museveni agende bebatta abantu kakati tereera nkuwe bwino akabinja akatta abantu kali wano kali magere ekitta abantu abagenda okutta Franka Kashumba basajja mivule Hamisi Kigundu ngabo mwana lisiti lungu yabadde asoma Dr. T Amale yazanyanga Tamale Mirundi abagenda okutta mutabani wa Tamale Mirundi enteekateeka zonna zikolebwa magere era magere balina Zoom bakolagana n'abazungu bakolagana ne bannayuganda abali ebweru mu Amerika waliwo omu ali munaganda ali Maryland musaza Maryland mu Amerika owokubiri ali musaza ya Connecticut mu Amerika munayuganda omu ali Dubai mulimu omusirikale yali wa polisi wano kati naye ali bweru abantu abo bebakicoordinatinga bebakikwasaganya waliwo n'abalalisti ngenda kibawa kakati bakola Zoom babeera bateesa era embizi ey'emagere eri wamu ne mukulu waayo yasinga obutemu mumpulirize bwino bwe tulina embizi ey'emagere mukulu waayo yasinga obutemu bino byonna yabikola era n'abatukuba amasasi yagenda okubafuna bahitmen yagenda okubasasula sente ziva ebweru zirina bwe ziyitamu nezituuka ku mukulu w'embizzi omukulu w'embizzi n'azitwalira embizzi kakati mishoni zino zonna ez'okunoonya abanaatutta mukulu w'embizzi embizzi y'emagere mukulu waayo yanoonya abagenda okukuba abantu mbadde mu maofisi ag'ekitalo agawerako ag'ebyokwerinda nga mbabuuza ekibagana okukwata abantu bano nga bwino tumulina ekibagana okubakwata nga bwino tumulina bakikola mu ngeri ya nkukutu nnyo mishoni yakukyayisa Museveni abaganda bamukyawe bagenda kusaddaaka ffe batuweeyo basajja mivula affe mutabani wa Tamale Mirundi affe abasiraamu becyange nga Hamisi Kigundu bamusse kugamba bagenda kugenda nga batta abantu mu bitongole eby'enjawulo otegera mu bika eby'enjawulo abaganda banyiige bakyawe Museveni efirindi evuge wabeerewo okwekalakasa Museveni bamutteko kati ye mishoni eno ey'okutta abantu bakyawe Museveni toyinza gamba nti basajja mivule Museveni agenda kutta era Museveni nanzita Museveni mumuyita musiru bana bakola obuyekera within nga bamukolera mulimu munda mu ggwanga nga tebali mu nsiko ne babikola ne mugamba nti Museveni agenda kutta Hamisi Kigundu era Kigundu ne bamukuba amasasi Museveni mumuyita musiru. Alright. Ebigambo ebyo mubiwulidde bulungi bw'abyogedde ekye tuyita free method statement gye baamugambye okwogera okugyawo byonna ebitambula mu ggwanga nti abantu battibwa statement gy'akozesezza nti embizzi y'emagere mu mateeka embizzi kisolo si muntu yagambye n'abaana b'embizzi battibwe kati bwe tuba tuli mu nsi ezirina amateeka statement gye yakoze already CID yandibadde yamuyise dda to clarify ku statement gye yakoze but olw'okuba nti omukozi wa gavumenti CID tennamuyita naye gyala kugamba munnange butyo bwe najja ku live ne ŋŋamba omugenzi weeyo amanda mu mbugo musajja gwe musajja mukulu weeyo amanda mu mbugo eno video ngenda gitereka embogole zirikwata omuliro nja gijjayo nje posting nkiddamu weeye amanda mu mbugo embugozo lo zinaakwata omuliro ngenda kuddayo video eno gijjeyo ngitimbe ku mutimbagano kubanga ogaanye okukozesa emyaka gyo n'obuyigirize bw'olina n'obutegeevu mawulire
okumanya statement state zeekukozesa kuba Museveni bwati bwazaakola ebintu n'otamanya kikyoyogera na kikyogenda kuddako. Najja ne nkugamba ng'omusajja ne nkugamba munnaye waliwo olukwe ABCD kati gwe ate bakuwadde scripture endala ogitambuza oyogera ebigambo ate ebikwongera okukunnyikira ddala. Kati wennyise weeyo amanda mu mbugo. Era njala kugamba ekigambo kimu nti tulisinkana mu nsi endala naye ggwe ebyo bikoze eki biwedde kubanga abantu bangi abadde nga ggwe gye bakomekkereza tebamanyiyo. Kale Mukama akusaasire. Naye ngenda basaba nti ono statement bagimuwadde bali bana abamujjobe kennyini bajja gikozesa against Robert Kyagulanyi Ssentamu oba bakulembeze oba ekintu kyonna mu nnoopu. So kyenjagadde obategeeza nti eno statement yabadde mpandiike bulungi kubanga ono omwami yabaddeko n'ebitongole by'okwerinda gye yagenze Museveni yagenze kudda okukola training. Kati simanyi omuntu ne Mukama tusaasire bwe ntuukanga awo ntwalanga ne siva mu kuzuukuka ne mbeererayo ddala bwe ntuukanga awo. Kati kyembagambye batamanyi kye bayitayo seri bwakola sisitimu yeeyo. Yasoma ya mastermind get kye bayita blackmail. He can spend billions of money to tarnish someone's name in any possible way. Museveni asobola okulema okuzimba essomero. Asobola okulema okuteeka eddagala mu ddwaliro. Na making sure nti akusiiga empitambi. Public ekulabe mu kifaananyi ekirala ekyagala obeeremu. Ebigambo Museveni byakozesa ku media nga addressing abantu aziyita mbizi. No one in Noob has ever called any government official pig. We know it clear that it is Museveni after assassination plots, he comes out publicly and he mentions pigs. So, boba gwera bidesiri nubyo kozene Mukama wagikozesa, that means bakuvuga speedy. Bakuvuga speedy. No muntu yali akumanya emyaka ebimaga nti what happened to this gentleman. Kyenjagala osooka mu senses zo. Museveni gwoliko yasiiga Idi Amin Dade Tomi nti yali abantu is a cannibal. Abazungu bakiwandika mpapula z'amawulire. But fine tugenda okinga Amin tali anko muntu tali anko wadde kibumba kyamu owigo tuyita Museveni. Nagandi Amin yattalumu tamutangako. It was him Museveni who killed gundi nattalumu general lumu. Ate kyotamanyi Museveni akutta najja mu kuziika oba n'asindika omuntu n'akuwa ababugu n'akiggala. That is him bw'ato bw'akola emirimu gye. But people don't understand him. Okitegeera Museveni bw'ato bw'akola emirimu gye. The moment he failed to get you, aina kola chibaita blackmail. In any way possible, lwaki lyakozesa mukazi wo, omwana wo, omuntu akuliraanye oba amawulire okusiiga ettoobe. Kati ne bw'ogenda ku Wikipedia yonna byonna ebyo bye bawandiika ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kunze ku bantu byonna kuliko byabwe ssogwa bwereere. Neffe tujja tutwogera mugambo simme tuli ba hooligans. We are not hooligans, we are here to speak the truth. So when you speak the truth, we become hooligans. When you keep quiet, we are good people. So we shall keep on talking and we shall keep on speaking. Whoever get annoyed, we are very sorry for you. Because it's our constitutional right to speak for those who can speak out. There are so many Ugandans who have been intimidated. TV, radio stations, all presenters, they have been intimidated not to talk about politics. Talk about issues concerned about the citizens, the innocent Ugandans. So we shall speak up. Tujja kwogera, mutuyite kye mwagala, we are ready for that. Goba ompite embizi. N'ompita omutemu, n'ompita omusezi, n'ompita ki. I don't care about that. Kubanga nkimanyi omuntu gwendiringa. The moment you know the weakness of your opponent or your enemy, kiba kitegeeza nti ogenda kusucceedinga. First and foremost, tumanyi Museveni kintu kyasobola bakiyita propaganda na media byabasinga okwagala. Addira omuntu gomulooza nti ategeera n'amufuula atategeera n'amukolera kyayagala.
addira omuntu gwe mwali mulooza nti ategeera n'amufuula nti tategeera n'amukozesa kyayagala. Tunulira TV zonna n'abakozi abaziriko bonna be twali tulowooza nti bategeera tugenza okizula tebabakozesa obutategeera kati tebategeererako ddala. Kati gwe bw'oyitayo ng'oli asomera omuyaga muvumya embizi tonyiiga oyo ye Museveni. Bw'oyita nti oyo ye Museveni ye tonyiiga oyo ye Museveni bw'ate bw'akola ebintu bye. N'olya nti gundi oyo ye Museveni bw'ate bw'akola ebintu bye tayagala bintu biteredde. Naye bw'omwogerako ekintu kimunyiiza n'anyiiga n'atugubala n'azimba ebigere n'omubuuza otugubala kiguno gwe munnyo gw'osasula naffe katukuteremu omunnyo oguwulire. Kati bantu kye batayagala Museveni tayagala muddiza munnyo mu kirozo zaagukuwereddemu. Museveni tayagala muddiza munnyo mu kiro ze wamuweereza akuweereddemu. Ayagala mbu bw'akuwa kiro gwe mwekoota naye ffe tujja kukuwa kiro 5 otuwemu tukuwa 5. Kati ekintu ekyo kibasomesesa ebbanga ddene nti sisitimu ya Museveni eri enkadde ya blackmail yaggwaawo. Abantu bamanyi kati ne bonoga nti Kyagulanyi musezi si musezi, nti musiyazi si musiyazi, nti mubbi si mubbi. Buli kimu mukikoze kisaana naye kiganye. Kati mukulu gwe nawe ye Amanda mu mbogo bakusaalire tetunajja kukolera. Naye eno video tegenda sigalayo mu archive tujja gijjayo tugikutira ku mukutu nga gwe kennyini kubanga agenda kubatta talina kyabaagaza. Munnange sijja kulwa wano mukaba bakumi atakumira mpeera tujja kuseka n'olunaku lwonna. Mwe bali kubeerako mukama bakomere. Nekye mbamanya Uganda ku timing bomb. Buli muntu nyweza monno ate musigale ku mulama tubakutiisa. Ebisigale tujja binyuya olunaku lwonna. Mweraba.